Balamusiza 07 5 0 18 8 16 abo enamba enabaga connectinga naffe osobola okuba nga ate twogeraganya obeeko nekyofunamu like twogere ku nsonga ezeekuusa ku bintu bya interviews otunyumize ku lugendo olwo n'engeri gye watambulamu okulabika nti ogende bulaya adenge gyokoze okusobola okuba nga osurvivinga bwekitu bwekiri kakati nno here we go. Katandikira ku mwana omuwala amanyikiddwa nga Irene Kayemba ng'ono muganda wa Bobi Wine y'omukulu olwa Bobi Wine omukyalo oyo tabadde nnyo active ne music industry yakajaji hiting emyaka mitono egiyise myaka ng'ebiri ku esatu lwetandise okuba nga tumanya Irene Kayemba nti gyali muyimbi sista waabwe oyo akanze ensi bwalaze kibayita amaka bwaguuga alaze amaka bwaguuga nga bw'okiwulira Irene Kayemba ono yeegasse ku baganda bokuli Mick Wine, Banjo Man, Bobi Wine, Eddie Yawe mu kulaga amaka famiry ya Bobi Wine eno baspecialize nnyo bintu by'okwezimbira amayumba buli avaayo n'avubukamu n'akulamu akyasooka okufokasingako kutegezaawo kuzimba nnyumba gy'agenda okuba nga awangaalira Bobi Wine yasooka okubeera ekizampo n'agituyirawo Banjo Man azituzimbire tuziraba zonna ono Eddie Yawe n'atuyira amaka gagadde nga tegannagwa Mick Wine alaga ennyumba juzi yali yakamaliza n'ekanga ensi awo ne tuvaawo ne tusobola okuba nga tuyongerayo ku nsonga endala so aba mwana muwala muwala ono Irene Kayemba si musician nnyo era ne mu industry tamanyikiddwa nnyo kiri awo tatiisa nnyo wabula ate mwanatu omukyalo ono tumumanyiddeko okubeera nga alina marketing agency ne bbaawe mwami Kayemba era nga business agency tumanyi nti market ya wa star star ne magic ebikolebwa naffe ababidigo gyawangalira ize market yatunda bintu ebyo gyasinza okuba nga afuna akasente n'akwasaganyirako n'ebiri akabona okusenjinga juzi bacho concert eyali successful ennyo gyeterako juzi so Kayemba ono y'omu ku bayambye Bobi Wine oba ne kukapulishatinga abamu ku babaddewo mu bulamu bwe teyerabira kwogera ku muganda we Irene Kayemba alaza amaka nga maka manene tegamanyina ga Bobi Wine maka gennyini nga gamutawaana so famiry y'abakyagulanyi eno ebyahagulanyi entamu hobat basodokera badde successful nnyo mu music industry era bo Uganda tebagyevuma nnyo kubanga ebintu basobola okuba nga babikola ne babiteekawo era ensi n'esobola okuba nga egenda maaso n'okubitegeera kale nno we celebrate with them and we congratulate them olebe birungi basobodde okuba nga baachivinga mu bulamu bwabwe kale nno tubebalizaako mwenna abasobodde supportinga family eno mubere bulungi mwerawa.